Oli ku lifestyle webali nyo kubanga otugoberera nze wa so Emmanuel. Mu nkola yaffe ya byansi tugeza kubanga tunonya abantu baffe mu bulamu bwebawangalira mu butegeera obutali bulungi. Bannayuganda bannaffe bangi babeera gye babeera mu bulamu obw'okusoomoozebwa nga n'ekyokulya oluusi tebalinaawo. Ku 07 50 14 88 16 oyita ku n'ofuna Mulushit Segawa n'abanga owuliziganya naye oba nange n'obanga ensonga. Tulabenga gye tuyamba bannayuganda bannaffe bano. Yes, ntambulideko eno mu kyalo okugezaako kunoonya ku batuuze baffe gye bawangalira. Ali tulabe tuli ku Masaka Road kuno. Tulabe embeera bw'eri, bambuulire busomozi bakyo bayitamu. Katono ke tutoola, gwe kolabanga akatono k'oba otodde ku kyofiisiza. Ate omwana tukaleeta enseko mu maaso g'oyo gw'oba okawadde. Kale, mukadde. Maama, nkwaniriza nsanyusa okusanga. Kale, ssebo. Kale, oli otya? Ndi mulwadde. Okay. Obulamu buli butya bwo? Obulamu si bulungi. Si bulungi. Amannya go gwani? Ne mukaaluga baloozi. Mukaaluga baloozi. Luusi. Luusi. Ssebo. Okay. Oyina emyaka emeka? Namukaaga. Emyaka namukaaga. Ssebo. Okay. Kakati maama. Wano wendi wekusanze wani? Wa famire ya jajja w'abaana bano. Famire ya jajja w'abaana? Ssebo. Lwaki wa famire ya jajja w'abaana? Anti we twabeera, we twali tubeera wate kati ye n'avaawo n'agenda n'ensigalawo n'abaana abo ate nabo ne bazaala. Bwe bazaala ng'ate abaana nnina okubeera nabo. Okay. Goyise jajja w'abaana oyo gw'oba omuyita otya? Ye mwami wange. Kitegeeza mu bufunze wano wetuli wa mwami wo. Waabe wa mwami. Waabe wa mwami. Kuba si wawe. Okay. Yo mwami aliruddawo? Taliwo, yafuna omukyala omulala n'agenda. Omwami yafuna omukyala omulala n'agenda? Sibu. Myaka ng'emeka okuva lwa kuviira? Banga liwozi, banga. Abadde agenda nadda naye kati takyadda ozizza emyaka giweze n'omukaaga. Myaka mukaaga kuva mami yagenda. Omwami oyo mwafumbirogana ddi? Mu 88. 88. Isewo. Twatandika okubeera fenna. Oyinza okumbulira mukenge gye yakusangamu? Yansanga waffe era gye yanzija. Okay. N'andiyita wano. Mu bufumbo kitegeeza embalo embala 88 okutuuka olwaleero? 88. 88 okutuuka olwaleero. Tuba myaka nga 2 mu? 2. Ku 3? Yeba mu 3 na. Myaka 3 mu 2 kukyosinkana mwami wo? Nsewo. Omuzadde mu amuzaala mu abaana bameka? 5. We bali bonna? Nsewo. Bali ludda wa? Omu y'oyo. Mukulu we ye maama w'abaana bano. Naye taliweera agenda okweyiya naye. N'abalaliira batambula we batyo. Okuyinako abalenzi bampulidde balabuka? Abalenzi bali 3 n'abawala 2. Ba abalenzi bali mu mbeera ki? Nabo beeyiya kubeera tebanafuna poloti. Bapangisa. Kati mbuuza, bo bajja ne bakulabako? Bajja oluwa lumu bwe baba bafunyeewo kasente naye nabo tebalina mirimu. Nawe mbeera gye balimu sinnungi? Sinnungi. Okay. Kati ndaba wano abaana bazzukulu balabika bali mukaaga. Bali mukaaga. Ndaba batudde wano mu maaso. Nga sinagenda kuli gwe baleze. Bano abaana baani naani? Baba wala tekuli wa mulenzi. Abaana bazaala nga bakuleetera? Sibo. Kuba ne bataata baabwe tebabalabirira. Okay. Kakati maama. Abaana bano ani bavunaanyizibwako? Nze ne maama ne bamaama baabwe naye ate kati nze sikola. Bamaama baabwe be bayiyayiya kati maama w'abaana ate ye alwawo okulabika ndudde omulabako. Olw'embeera embi gy'ali? Olw'embeera eteri nnungi. Kakati gwe nkusanze we nkutunulira bwe nti ndaba ng'oli mukoowu, oli mugonvu. Ndi mulwadde era. Mubiri natandika na mikono nga ginnuma n'amagulu ne gakwatibwa. Kale buli nnyingo w'eri
nga nnumizibwa. Bwentyo omubiri gwe gusinga okunuma. Wafunako ku bujjanjabi? Nawufunako. Naira sente ne zibula. Ne siddayo. Wafuniranga wa? Olwaliro ga mirundi nga mingi. Nasooka ne ngenda kweyo ewaffe Maddu. Ne ngenda kw'empigi, ne nzira kwe Katende, neeyo ebbiira. Kale wawerako we nagenda. Kati mukyosemba kufuna bujjanjabi bbanga liise olijjo? Myaka nga ebiri. Myaka nga ebiri nga tomira ddagala? Naye nga amagulu n'ennyingo? Byebinnuma. Byebinnuma. Toto wasawo baba kugamba nti byebikuluma teri obulwadde bwe bagamba? Nze biba binnuma kuba bwe ŋŋenda ne bankebera obulwadde tebalaba bulwadde nze bamala gampa ddagala lyemmira. Kati myaka ebiri tomira ddagala? Ng'obeera mu bulumi? Ye mukyala Lucy. Mbozi gye tugenda mu masinoke za kutumanga tumulungula ensonga ze. Mukyala yazaala abaana bataano. Omwami yamulekawo nga bweri enkola. Bane kerere mulekanye nnyo tukiriziganyiza nti musiriseeko. Kale tukyagenda maaso abaana badde bandeka ndi. Omwami yamuviira olwanyola emyaka asatu. Yanoba kati emyaka mukaga egiyiseewo baana bataano. Newankubadde we yamuleka naye omwasirizi teguliwo. N'embeera gye ndabye waka eyongula ezziga era embeera si nnungi. Abaana bano bwe mulabyeko bazzukulu be baana b'abaana be baŋŋamba nabo tebalina bwe bali embeera gye balimu nabo si nnungi. Maama, njagala ombuulire abaana bano babeeza njagala ontemeretemere muko mubeerawo mutya webukeera? Webukeera? Maama waabwe era yanoonyerezaayo kasente lwaba afunye akalimu oba akutte lubimbi n'alulima nga tufunayo kawunga bwe tutyo. Kati olwaliro wendi wano okuva lwe bwakedde mwafunye kokulya? Tetunaba kafuna. Mwine subye lina kafuna? Nice, tetulirina. Banywedde ku kyayi yadde bubano? Tebannamunywa. Kuba waddewo kahaafu ka kawunga naye n'amanda ezigula amanda nga sizitewali. Kwegamba muli awo mutunudde butunuzi? Era si. Bwetutyo bwe tutunula. Munda bo basula ku ki? Si walungi era. Si walungi. Ery'okubuliri emifaliso ng'egyo byokwebika? Bikaddiye. Okugamba bye bayita ebikunta? Ebika era nga okutetenkanya we ntetenkanya naye era nga si bye by'omulembe ebiri awo. Embeera mu COVID n'engoye zo etya? Engoye za nnyo kubanga n'abaali bayiyayiye nga tebakyasobola. Kuba bondudde n'obbalaba abamu. Abaana? Ekibalemesa okulabibako y'embeera? Embeera. Yebyensimbi? Anti. Tebalina mirimu. Gwakwasaganyiza gwakola. Kati. Bwe tutyo bwe tubeera. Weewaawo oba bunnuma olunsi n'okwagala okulya nga n'ekyokulya tekiriiwo. Nakyosanga kimpisa bubeera. Kwegamba bw'obigattagattamu obulwadde nga gye bukulumamu? Yes. Obigattako n'ebbula ly'ebyokulya? Obigattagatta olanga kye kimukubisiza okuleeta obuzibu? Kubeera mba sifunye kyakulya mu budde. Nyinza ofuna emmere ate amanda ne gabula kuba kati era enkute zikyalabika. Twasigaza butundu bwe butyo bwe watyo kati tewali biti by'otemayo gy'ofuna enku. Tewali w'otema kalumonde. Kantu kati ni kasigalawo. Kano akataka ke muliko kenkana ki? Kati neera ke kubolengerawo. Okuva kuli awo ku muyembi era w'olengera obutooketooke. Keeko we kakoma awo. Awe mweteteenkanyiriza olwawo n'okutambula? Yesewo. Okay. Kakati maama, nga ggwe embeera mw'oli? Yesewo. Bannayuganda bannaffe gye bali batoola obuyambi mbeesiga ebintu ng'akamere babinoonyeza ddala ne babikuteerawo. Bannayuganda bano obasaba ki?
Chichi batandikira okuyamba. Kuyambi kusoka okufuna obujanja bino okufuna ekyo okulya. No okufuna omuntu kyakola. Kuba toyinza ganti buli lunaku bampe. Bakiri ofunayo akabizinensi omuntu kasobola okutetenkanya mu ekyo okulya. Asobola okukola n'akola. Ngasobola otuteerawo ekyo okulya. Nsiho. Abadde basabe kyosaba bana Uganda. Bana Uganda. Era neetaaga obuyambi okuyambibwa kuba kyesobola. Aina ka aina konna. Anyambe. Funa kamera abaana balye nange nfune kendya mu budde. Nsiho. Kubanga kye kimu kubikosa n'okulwaza. Nsiho. Okay. Ongambye ko nti oinawo muwalawo gw'obeera nebwe mutetenkanya obulamu. Badde nsaba njogereko naye muwala ogenda kusembera keno katono. Situka muko nsembereko awo. Tuwulirako wano. Munnange gye bali koma. Ale ssebo naawe gye bali kusiba. Oli otya? Gyendi. Ojja kunyongera ku ddoboozi nga ojogere nga bwe njogera nange waaki. Gyendi ndi bulungi. Oli bulungi ko? Ndi bulungi. Amannya go gwana? Nze Nalumu Florence. Nalumu Florence. Okay. Nalumu. Omukyalo ono omuyita otya? Maama wange. Maama wo. Oyinza okutunyonyola muko ku mbeera gy'ayitamu kubanga ambe nti alumizibwa. Gwe ng'abadde naye bimulumidde ebbanga ki? Myaka gyeyeka giri kati mu kkumi. Myaka kkumi? Gy'amaze n'obulwadde obwo. Abasawo bwe babadde ng'otambuliramu n'amalwaliro bagambye ekyekiruma maama wo? Tebalina bulwadde bwe batugamba tebabuwa linnya bamuwa buwa eddagala n'avaayo. Bwe mugenda mu ddwaliro omusawo agamba atya? Tebalina bulwadde bwe baali batugambye nti bwe buno. Bamuwa eddagala painkiller agenda mirembe. Bamuwa eddagala simanyi waba bamuwadde lyaki ng'avaayo. Naye nga emikono n'amagulu. Byakaaba. Ebyo ebisinga okumuluma. Era ekiseera kituuka nga tasobola kutambula nga talina kyasobola kukwata. Angambye nti gw'obeezaawo famire eno n'okutetenkanya. Mukyala Nalumu. Okola biki okubeezaawo famire eno? Wenkola nga COVID tannaba kujja. Okolawa? Nali nina akabanda k'amanda. Wali olina akabanda k'amanda? Kaalimu ensawo mmeka? Kaalimu ensawo ttaano. Ez'amanda? Wezibaliranga za ssente mmeka? Ze wateekangamu? Buli ensawo ebiseera ebyo yalinga ya 20,000. Gye wagisuubulanga? Gye 50,000. Ki ekyatuuka ku kabanda ako? Anti COVID we yajja nga sikyafuna bulungi ssente nga ze nfunawo ze tulya mpaka lekaggwawo. Mpaka lwakatwa ne kaggweera. Olowooza nti singa ebayo omuzira kisaasituka n'akuyamba ne wakuterawo ensawo ssatu oddamu n'okola? Nsobola okuddamu ne nkola. Kaali sayidi ki? Kaali nsangi. Mu ttawuni eriyo. Naye nga oveera n'ogaana okola. Kitegeeza akabanda kabeerawo nga embeera si mbi nnyo. Era yali mbi kuba tekasobola kutuyimirizaawo kubeera mu mbeera nnungi. Naye waakiri akawunga kaalinganga? Wafunanga kye bali. Kati okuva akabanda ako lekaagwa. Embeera ginnyonnyole muko. Ng'omukyala kati ositwaga olinga otya okukuuma famire eno? Gyendaba abantu nga 8 ngo 4 ne pepe. Embeera nno si nnungi n'akamu. Kubanga ne we nnali omuntu asobola okumpa omulimu ne mmukolera kati nabo baavu. Sikyakola. Oba olumu nakwatanga olubimbi n'endulima. Naye kati sikyasobola kubanga n'abaali bazimba nabo tebakyalina bulungi ssente. Nkulaba oli mukyala oyonsa. Olinawo abaana bameka ku bano? Olinawo abaana bataano. Taata waabwe ali ludda wa? Taata waabwe gyali naye talina makulu gye ndi. Obutaba na makulu kitegeeza ki? Tannyamba. Ampa buyambi bw'abaana. Oba ne talinamu? Era kisoboka okuba nga talina. Bw'oyogeraganyako ne mugamba nti abaana baagala ekyokulya kuddamu ki? Waba alina mpaayo omutwalo. Ebisigadde ne njiya nga nze. Oluusi weesanga omutwalo kuwadde ebbanga ki? Nsobola okuyisaawo emyezi 2 oba 3. Taata w'abaana? Taata w'abaana amala emyezi 3 kuwa omutwalo.
Maama nya. Kati no kitegeza nti abana abo nabona bali mikono jo. Bonera bali mikono jange. Ko video no ngatana ba kutuka. Abana bali basoma. Basomera nga kusente zani. Nze. Basomera mu government mpawe sente ntono ntono. Ni babelawo. Bwe tuba tuvudde kukya kabanda kama ndake wandiyagadde kaddewo oba kuwosaba kaddewo omuntu alina omulimu omulala asobokuwa n'okukola nsobola okukola sina mulimu gwe kisobola kukola kasiba kubanga nsobola okufunamu sente kati kyembuuzo ekirala jjajja ngambyeko wano nti bwakakeerera temunalya famire ogirooleza ki Nange sinaba kukimanya. Ndiyawo mbirowooza bwe nnaatandika. Nnamu omumere naye siinaava siina manda. Angale mwinamu kahafu kakawo. Naye siina manda siina nva. Teeka n'abamala kahafu ako. Oba kulyako kubeerawo. Kulyako ne tubeerawo. Ensasa ze ndaba mu luggya muno zaani. Za maama aziruka mu mikeeka. Nga ndi alinga omunafu akyasoba giruka. Munafuna yalukako kyasobodde. Mama ina changambye ku baganda bamwe abalabe yazaala. Bwe babere bo bali mu mbeera ki? Mbeera si nnungi kuba mama w'abaana abaana yalwirawo ddala okujeemu. Si lwa kuba nti tayagala naye mbeera. Abaana abo batano bonna obalinawo? Ewe bali. Buzi ina kankibuuze nti lanyo kibuuza abakyala. Lwaki ennaku zino abasajja baddukanye ku bakazi? Simanya oyina kibuuza abasajja bennyini abadduka kuba abadduka takugamba nsonga. Kati oyina kigamba ye kennyini eyadduka. Owo yadduka atya? Kati nkugambe nti era yandekawo nga bwe balekawo abalala. Mpuliramu katono nti mune nasaba kino kino omusajja ne yekyanga. Navaayo obuveewuwe. Nga manyi bwe nnaagenda n'abaana ajja kumpa obuyambi. Ati tukondiremu katono. Bitandika bitya? Nga onoga nti mutufu mbadde nfumba nenkera nga kino ne kino nkyogerako na. Osobola omugamba ku bintu gwe by'otayagala ne mulemu okukwatagana n'agaana okukyusa. N'akugamba oba tosobola kiguminkiriza nviira. Kati kiva gy'oli gwe okukkiriza nti mbeerawo oba kinnemeka ngende. Nsonga nkyali n'omukyala Nalumu. Famire eno gye mulaba ntudde nayo oba mbalaba. Embeera yeeyo bakuyitaani ssebo. Kyalisi. Teekamu ku maanyi kyalisi. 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 Wali ndeka chokuva kumacha. Tewali. Wanji? Tewali. Tewali. Wali defene. Bibade bitototo babade byengede. Bibade byengede. Byovo kulya lyako. Osaba nkuwechi bwe nkutulide wano saba zino. Nkunonyi kufunire yo chicho izo chenyizo kuwayo. Mama ngame temuina kamere. Charisi. Kachike mafunde wakamere. Mfuni ya kamere kemadeta teka mukumanyi kyalisi sembera wano oli sebo oli nyabo sebo amanya go gwani Brian Brian saba chichu chwaga tukuletere beri babu bagabe banayi gwana ndi bane njale tutajja ali bubi mulade ne bitala babulide wali de chokuva kumacha ku fene fene Na gori deko. Kati ya hamere tulete mere chi. Brian? Ama tu basabe mere baba kwa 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 Brian na otid. Hali umwela ya naso wola. Muzukuru wa jenja. Uli otia. Jendi. Ama nyako gwani. Chisachi. Chisachi. Wali deka mere? Kenta. Uli deka chi? Fene. Fene. Kuyambe enti yanze. Nkuletire ekyo akamere. Okay. Kamere kuyagala. Kati njagala bagamba abantu bali wali bwolengera oyo mulaba. Bagambe mbasaba kamere basebo ne banyabo. Bagambe. Nano boy. Etaona naku. Enaku yabejja enjala ng'etandise. Lwomanya nti kati ayagala ebyokulya. Nenge jade kafene. Alabi katali bubinyo nenge mbeera okubanga basekale shegeza nti basanyufu lebo basolo kusekane basimailinga kwa bato tebaina musango na yemba saba
tusoko tunonyeza abantu bana akawunga nebijanjalo akali nayo ba championi bange mukimanye omuchere tugubawe baliyeko chebaliddeko atenjalereme kubatta kubaja jangambye chimwe chisingo muluwaza ngovude kuulade njala yesingo muluma osanga ne mulume njala wenebe kendede ajja kulya kuzira 0750188 16 Mulushid Sega omufuna bulungi nnyo noyogera naye nakubulira ekyokola tuba tuwuliziganya ku nnamba eyo nitulanga tuyamba muna Uganda no mumera mwali nkyali ne mukyala Nalumu ali ku nsonga z'okulabira famire eno kuba ye muwala w'omukyala oli Maama Nalumu Bannayuganda njagala babuulire byosaba bakuyambe Bannayuganda abo bantu balungi nnyo Bannayuganda basebo ne banya babandaba nsaba kubuyambi otyo nsobola okubeezaawo famire yange eno kuba kati nninga nze njiyimiriddemu gwe Maama gwe taata alina kyasobola okumpa oba ssente ne nfunawo ka bizinensi nga nsobola okugyamu ekyokulya ngeyanziza oba mmere nga bagimpa nayo ngeyanziza buli alinayo kyalinayo ngalaba kisobola okutuyamba nkyeyanziza abaana munda basula kuki alinayo mufaliso gumu kwe bebaka kwe bagwa Nezi kade kwebika. Wow. Yembera bana Uganda je bawangalira sebe nanko byangu. Naye nkola afi ya bulijjo mujimanyi. Basa batweberere mbanange mumberere mu family zino tuziwe chetuzi wadde. Manye embera na mwesi nunje nako sino mu covid mungamba batwalaganya. Naye tubawe. Omchalo ono tumusondere wachi ensawo za manda newe ziba 3. Aziteke ku mudala. Abenga afunayo zaafunyeyo abenga asolo kumunango kubeza abantu bano kubanga bana bantu banji nnyo ate mulabe mbera jali mwagame tine byakolanga tacha aswa kubikola kwegamba nabali na bamwe emirimu gyo kulima uyo omukyala muzadde baby wali ensonga jesu okusinkana nabantu abasajja badduse nnyo kubakyala simanyi lwaki ndoze ensonga yo simenge jidunya jihandolinga mje buje tujja nga tukoleko save lwaki abasajja badduka kubakyala baabwe ennaku zino kubaka toleka oti omukyala n'abaana batano obo balowoleza ki yobera wazala baki kwegamba bizibu bya kuddamu naye kati omukyala waba basigazza tumuyambe tumuweche tumuwadde arabike nti bambi ayamba abaana bano obulamu butambule mama bana Uganda ekigambo kimu kyosemba bagamba nga sinaka wano obuyambi yenetaaga obuyambi alina kaalina konna oba kakyoba kaki nsobola okufuna akokulya neddagala lyonna lyemba nsobodde okufuna funa obuyambi bakulu ensonga jajja buyambi kadagala ako naye nozasooka tubawo emmere jajja asooka afune kawunga kaaliisa abaana kubanga zino saa zigenda musanvu naye tebalina kye baalidde simanyi kye bagenda kulya nange waswa Emmanuel ku 0750188 16 yitako tusa obuyambi bobambi abantu bano bafune kye balya food is the problem kyensinza okulaba mu maka gye tutambulidde yonna mumfunire akawunga bannange embeega eyiridde nfukamidde ndi wansi ku mavivi akawunga ako mukanonyezi nebijalira abantu basoke balye